Emikolo gy'okutuuza kabineti y'abalangira e Bugwere, ab'ekika kya Nagwere Kimadu gubadde ku kyalo Nabikulo mu disitulikiti y'e Budaka nga gwetabiddwako abalangira ab'ekika kino okuva mu bitundu eby'enjawulo. Akulira ekika kino Nagwere Nelson Mulabi kamba asoose na kulayiza Katikkiro Muhammad Gobi era n'amukwasa obuyinza n'ebikozesebwa n'oluvannyuma ne balayiza baagenda okukola nabo. Gobi Zoji, Solomon, let's swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Nagwere and preserve the constitution of Nagwere Kimadu Kilan. Kamba yebaziza abalangira n'abambejja olw'okubeera abagumiikiriza okutuusa lwe balayidde n'abagumya nti baakutuuka ku biruubirirwa byabwe. Sanyuka eno nti musowaire okuba abantu bakkakkamu era mumpaire amaani nkimaite kusani nti twawangula ekyo twaba. Katikkiro waabwe Ngobi agambye nti ekika kyabwe kyekyokka ekyabalangira mu Bugwere omuva Kabaka era tebalina buzibu na nteekateeka z'abayikumbaniya bali wansi waabwe. So that is, I simply can be the chairman, but not a king. You should understand that Nagwere is supreme. As a real family of the Nagwere Kimadu clan, we expect to build Bugwere so that we can be united, we can have harmony. Ivan Wachibi, yakusakide kulire lino.